Ngenaku zo mwezi abiri mu munana omwezi ogwa March omwaka ogwa 2022 amaziga n'ennyike ebyabutikira eggwanga lya Uganda oluvannyuma lwa munnakatembe yali azanyira mu kibiina kya The Ebonies Paul Katende eyamanyikibwa ennyo nga Dr. Dick Walusimbi mu muzannyo gwa That's Life Mwattu okuttibwa. Ekiro Paulo Katende lwatibwa yali ava kuzzaayo munnakatemba munneere yali agambibwa okuba muganzi we Harriet Naluwama eyamanyikibwa ennyo nga Nakawundo okuva ekiboga wakaawe. Bwe yatuusa Nakawundo ewuwe Mutundwe n'asala wadde wakabula abadde eka n'agwa mbazigwa baamusindirira ebyasimuka mwolo ne bakuulita n'ebintu by'okwali essimu bbiri ensimbi ne jirikooti. Mu kiseera ekyo waliwo omuntu omwe yakwatibwa oluvannyuma lw'okusangibwa n'ebizibi ky'okwali ebiwandiiko by'omugenzi wabula oluvannyuma yakulemberamu okunoonyereza ku musango ogwo Elizabeth Kuteesa yavaayo n'annyonnyola ku kukwatibwa kw'ono ng'agamba nti yali takwatiddwa kwa nsonga za Dick wabula yali akwatiddwa ku nsonga ndala nnyo. Okunoonyereza okwagenda maaso kyazuulibwa nti yali omusirikale wa LDU Katumba Grace yali abeera eggombe mu disitulikiti ye Wakiso yali atemera mu myaka egy'obukulu 49 yalina kyamanyi ku ttemu lino era yakwatibwa hayambeko poliisi mu kunoonyereza. Omugenzi Paul Katende omulimu gw'okuzannya Katemba yagutandika mu mwaka gw'1969 nga yeegatta ku kibiina ekya Black Pearls oluvannyuma gye yava ne yeegatta ku kibiina ekya The Ebonies mu mwaka gw'1992. Era ng'ettutumulye yalifuna muzannyo ogwa nti ntennya ebiseera ebyo ogwa That's Life Mwattu mwe yazannyiranga Dr. Dick Walusimbi nga we yafiira yali aweza emyaka egy'obukulu 47.